Mugamba mutya bannayuganda? Nkoze ka vidiyo kano, atayina budde nyambo kayiteko. Kanaku, kasanyu, kakwemulugunya, kakwetonda. Olunaku olw'ejjo waliwo ekyatuuseewo, ababaddewo mwakirabye. Munange ne wabaayo abavaayo ne banenya, mwabadde batuufu. Warning. Bannayuganda, Bobi Young gwe mulaba wano teri amuvunaanyizibwako yadde n'ogu. Oba nkedde ku makya n'enziza omusango gwange CNUPC People Power. Mukitegeera? Nze omuntu eyalema nga nange neemanyi nti nalema. Buli kadde mbeera mu misango. Naye si lwakuba nti njagala nnyo okubeera mu misango. No, ku lw'embeera gye mpitamu baganda bange. Nze nakeera ku makya, teri yampita, jangu wegatte ku NUP People Power. No, nensibalo nenvaayo. Bye mpiseemu baganda bange temusobola na kuteebereza. Naye nemeddeko era ngumye. Ndwanye entalo z'otasobola na kukkiriza. Sibiddwa emirundi egimu gye mutamanyira kumanya. Bobi Young nga takyalabika. Nentoba n'obusajja nenvaayo. Neŋŋaana n'okubagamba. Namugenda agamba naye oyo ye yafuuka wakomera. Nengamba no, kansirike. Olunaku lw'ejjo nabadde twabadde tuwerekera pulezidenti nga tuva eri. Nga bw'omanyi nti nze ebyange ndi no nonsense. No nonsense. Pulezidenti ogenda kunsonyiwa taata. Si kujeemera biragiro byo. Ne obusajja bwancunya nnyo, buncunya nnyo. Ate buli lwe ndaba awali essuubi ng'obusajja bwagala kuyimirira mu kkubo lyange taata, ngamba lwaki sifa na kasajja at least. Mr. President, wali we watusanze nga neezooba n'akasajja. Munange ng'akasajja kataddewo ekifo ekyo bwe muba mujjukira bulungi, obusajja we bwampambira awo. Ne bunkidnappinga. Kati bwe natuuseewo nenzijjukira ne zivaako. Akasajja nga keetadde mu kkubo, kagamba temugenda kuyitawo. Nakagambye kasajja gw'otegeera bulungi, nasoose kasaba lwa bulungi nga bwe mutusanga ku bbala. Era abantu ba bulijjo tetubayinaako buzibu, era tusooka kubasaba ne tubagamba bambi tubadde tusaba, era nga basanyufu ne bavaayo bulungi. Tubasaba bambi katubayiteko katonotono ne bavaayo nga basanyufu, bambi tulabye ku pulezidenti. Mr. President, abantu bonna nga bavuddeyo, omusirikale yeebambye mu kkubo bw'ati. N'ateekawo n'agamba temulina gye, ne mugamba musajja gw'otegeera bulungi. Ebyaddiridde byebyo bye walabye. Bakyalibo banenyeza, era taata nsaba kwetonda. Ne Mr. President, ebiseera ebimu basajja bo batuleke. Batuleke Mr. President, kubanga tumanyi n'okutambula nga tewali atukubidde essimu. Ffe ne tugamba ah katulumbe. Nze bukyanga ntandika struggle eno, teri yali ampaddeyo yadde omutwalo gwa transport nteekamu ssente zange. Nze manyi bwe ntoba, manyi n'okwewola. Mr. President, nze sigenda kukkiriza busajja obwo kukumanyiira. Kukumanyiira nga wendi. Mpozi nga ndi mufu. Bantu mmwe abatabasiga baganene ono omusajja ye sina kye neesiga, just na fakina. Abikolobero bye bankozeeko bye byandeetera okwekyawa ne mpulira nga ah nze neegomba kimu kufa. Sagala gamba nti siyina musayi, nina omusayi, nina omutima, ndi ng'abantu abalala. Just na fakina. Nti omuntu asobola okukucunya n'otuuka ekiseera n'okoowa ng'owulira oyagala kufa. Nze Mr. President, nze banchunyiza emunda n'ebweru. Ova eri munda kucunya, ebweru kucunya, ne munda ababo ne bakucunya. Ebyo byonna siyina kye ntidde yadde n'eki n'ekimu Mr. President. Era nze ndi ready okufiiririra ensi yange. Nchunyizibwa abamawulire, n'enchunyizibwa abange bennyini be tukola nabo aba security, n'enchunyizibwa aba blogger, n'ebyo byonna sibitidde. Omwana aba atambuza ne kamera n'akutuukako n'agikyusa naga ah saagala abantu bategere nti Bobi Young waali. Ehi, ofaaki? Kye mulina okumanya mu nsi ya Mukama muno nti ow'omukisa abeera wa mukisa. Ow'omukisa abeera wa mukisa. Mwe mumanyi gye bava mwe. Mulyoke mwesimbe mu kkubo lyange mwe. Hey boy, osobola n'okyusa kamera ng'ate eyo gy'otwala gy'ali. Mr. President, ebyo byonna nze sitidde yadde n'aka. Era basajja bo bandimu nnyo. Nnyo. Nze nabagamba boy sizikiza. Sizikiza. Busajjamu obwa gavumenti mmwe. Era we munsanga mwekweke bwekwesi. Bye munkoze bimala boy. Temulina kye mukyasobola kunkola mmwe. Temulina. Nze nafakina ba boy. Nze nafakina. Nze negomba kimu. Kimu kyokka bwe kiti. Mwejja muyite magombe, nze mpitayo waka mmwe. Emuyite ekomera mba ngenze out ku kiringa, kati oba oŋŋamba kiggwe. Gwe olyoke wekiike mu kkubo lyange gwe gwe gwe. Boyi mba ngenda kutomeza. Mwe, mwe. Mr. President, netonze taata nsonyiwa. Kinakoze tekitambulira ku gundi yo, naye taata nsonyiwa, bye bankoze bye bingi. Ekifo ekyo mwe natuuse. Omusirikale mwe yeebambye mu kkubo lyaffe. Awo wennyini we bampambira taata. Sikuloperanga. Awo wennyini ebisajja ebyo, ebyo byonnyini bye byandyamu olukwe ebyo ne byekiika mu kkubo lyange ne bisooka ne bigamba, sooka olindeko, musooke mulindeko. Mwe! Basirikale mmwe tetubayinaako obuzibu. Naye omuntu yenna ng'agezaako okwekiika mu kkubo lyaffe, kubanga tukimanyi nammwe temuli bulungi. Ate nammwe mwetaaga nkyukakyuka. Omuntu yenna ng'agenda kwekiika mu kkubo lyange, bayinza ndi wakufaafagana naye, ne bw'oba oyina mmundu mmeka. Ne bw'oba oyina emizinga, boyinza enkutomeza, tonyumiza gasiya buloolo, temunyumiza. Mr. President, taata netonze nsonyiwa, naye nange byempiseemu bye bingi, ennaku nnyingi, n'otoba. Taata nentoba, byonna mbiyiseemu, ate entalo ezimu oba oziraba taata. Nensonyiwa, just nafakina, nanyiiga nnyo. Banchunyiza munda n'ebweru taata. Nkimanyi kyakunyiiziza. Nze omusajja oyo munanga basinga balowooza ye musajja abo be bantu abatambula n'ekya. Boy, nze ntambula naye n'okumubuuza simubuuza. Simumanyiiza era simusemberera. Oli president, ogwange gwa kumukuuma. Ogwange gwa kumukuuma, oba ayagala oba tayagala. Tomanyi, kumwesibako paka kuwulira bubi. Kumwesibako. Nze n'okugenda bagenda nga sirina na information. Naye kaza ntegeera nti agenze boy, nga nteekawo abaana bange. Bano abakombata aba boda nga tulumba. N'otambula ku boda n'ova wano paka Bugiri, ku boda n'okomawo. Bana Uganda, bana Uganda. Omuntu oyo lwaki oba tomwesonyiwa nga gw'otambulidde mu mmotoka n'ovimba n'okola ki, n'otuuka eri n'akusinga n'okukola. Mwe mukimanyi mwe abatulwana. Ne baboyi tetuli bakuzikiza kati. Tetuli bakuzikiza kati. Mbeere bulungi.